abalungi abatulaba n'abatuwuliriza oyinza okubanga akasimu ko okatadde mu nsawo nga otaddemu obuntu mu matu ng'okugamba owulira buwulizi bye twogera. So kyenva ngamba abalungi abatulaba n'abatuwuliriza tubaaniriza nnyo ku Kyoto. Ekyoto Reloaded ge maka gaffe amapya tubakubiriza mu subscribing mu following ate mutegeeze n'abalala. Then Ekyoto International shortly tukyaliko naye gye bujja tujja kushiftinga wakatumuggirewo ddala, so we are in a transitioning mode. Tubaaniriza nnyo Aidana Nakku Namande Shadia abakatwegattako abasobodde okukomentinga the comments zendaba n'amanya. Then viewership ndaba already tuli mu namba ziizo. So musharinge ebiseera bye tulimu obudde butono, we don't have enough time. Nabwe kityo twabatereddewo olw'okusaba kw'abangi, twabatereddewo wano o platform endala yeeyo gye mulaba gye twayise Ekyoto Reloaded ku ground. Era kansabe muganda wange Mosh ali mitambo abalamuseeko ate tubandule atubulire program nga bweyimiridde ku ground. Sebo mukulu makulu kyaneyanziza okunkyazaako yeggwe muntu akyasinze okunkyaza ndowooza ku Kyoto kuno. Musibe mutya bannakyoto, musizeeyo mutya? Mbeebaza emirimu gye mukola gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero. Abalutandika obutandisi nsaba Mukama bawe olunaku olulungi. Abalufundikira, I hope you've had a very good day. Otherwise, all is well. In Uganda, it has been raining in most of parts of central Uganda. And ground nga mukimanyi nti sawa y'akalulu buli lunaku oluyitawo eyongera kusembera. Akalulu kawuba abantu nnuupu buli wamu. NRM yonna kitokota si kisaanikire. Therefore, naffe ng'Ekyoto kitukakatako ekintu kino butakireka kutokota butokosi, naye tubeere nga ffe abaseesaamu nga ffe abaleetusa omulira ogukireetera okutokota. So mwebale nnyo, mwebale ddala kubeerako. I hope we have a very good show. Leero nsuubira twogerewo na variety of issues and we see tufune ku magezi how best we can address them. We are the solution this time around. Tetukyakaaba bukaabira kulagirira na kusonga kagalo nti mukulu Maaka wandigenzeeko wali, nti mukulu Maaka wandikoze oti. Nedda. We are the solution. We've come here with solutions and yeah, let's see what we can add on to the struggle. Yes, nga awo wennyini tuzze emabega wonna kwe gatutambulira mu mitendera emabega wonna ba listeners baffe ne ba viewers mujja kuba our witnesses. Twabasomesa ebintu bingi nnyo ne tubasomesa obukodyo bwa dictator bukodyo bw'akozesa okusobola okunywereza mu buyinza. Then ne tusomesa n'ebitabo ebirala emisomo mingi nnyo nga tubateekateeka. Right now tugenda kati tusimbudde kuba kati tulina kukyusa. Omuganda agamba enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubu. Kati right now ekigenda mu maaso ffenna tukimanyi. Akalulu kalinnye wansi ne kwegamba kati open roof kunoonya kalulu kati mwalabye ekyabadde mu kamyufu ka NRM mwakirabye. Naffe nga ekibiina ekivuganya oba ebibiina ebivuganya ndowooza kakirina kimu kyokka ekyo tekikyevunanya. Ebirala byonna simanyi gye byalaga byasirika oba bikolera ani simanyi. So naffe mumanyi kati ffe naffe wano ku Kyoto, yes, naffe tukola ogwaffe, buli muntu akola omulimu gwe. Aidana Nakku alina kyabuuza, who is our coordinator in Liverpool. Tujja kubuuza abantu ababeerayo oba abantu ababeera mu Liverpool musobola okumuterawo answer wano. Daniel Kakesiyaza abika emipiira. Brian Paulson Katamba agambye, I love this program. I even don't know why people don't watch it. Exactly. Anyway, Mosh. Yes, sir. Wanji, sir.
tusimbule ground kiri kitya nkimanyiko group yo officially bakulondo ina office ku nakuba toyagala byogera naye nga bakufukako amafuta gwakulira kwegamba abantu abasomesa ku ground. That is where your passion is. Okusingako kugenda okugaba bugabi flyers nozikasuka nezikola ki ng'abantu tetusimbye kwegamba emizi ku ground kiba tekikola makulu. Nabwe kityo muze mutambula mwatulagako emabegako mwali Teso region. This time around I understand muina gye mulaga weekend yeno. Neddako tusomere mu ku programu yo nga bweyimiridde otubuulire embalirire ereetya kati mmwe bamwe abalabi baffe mmwe mwatugamba mmwe mwatusaba ekintu kino nga mutugamba bannange tukoze tutya bannange faate mu tugendereko egindi kati Moshi neyetikko obuvunaanyizibwa obwo n'abaga program balina program gye luli watugamba ndowooza ojja tufunirayo kalenda ya Uganda, map ya Uganda okolenga teacher Makanga oleko behind you otandike otuga nti kati kino ekitundu twakimaze kino ekitundu manyi amaaso g'Omuganda gali mu ngalo tusimbulire sebo. Kakata kusokerera ku ground yenyaga tumanye mu National Unity Platform vetting process yaba candidates etandise abagenda ku parliamentary level. Ndoza live mugirabyeko ko wano ne ku kyoto ebaddewo nga babuuza abakulu abo ekibuuzo kino kiri okulabira ddala candidate waffe ki azitowa okusobola anatuleetera wiini kubanga njagala mujjukire nti ebifo bijjudde like there are constituencies you go to nga kuliko abantu ba NUP abantu nga 30 one post like this kati nga weebuuza magundi bendera ani agenda ogikwata manvuuli tugiwaani oba tugiregaani atagifuna. There are constituencies ziri so tricky, especially in central Uganda, especially Rubaga. Rubaga yeringa kyekyokulabirako Kawempe. Constituencies ezebbiri ezo zookya nnyo kwogata Masaka Makindye East zonna tulabanga omulimu oguliyo okuvetinga abantu abo tekigenda kuba kyangu nnyo olw'ensonga abantu bangi nga bazitowa nga tewandiyaga we bakubuuza gwoleka ne gwolonda nga kikkaluubirira. So kati bwandibadde buvunaanyizibwa bwaffe nti ebbugumu eriri mu bitundu bino ebya central lye libeera ebbugumu lyerimu mu bitundu ebiri outside central Uganda whereby tubeere ne brands kwega tubeeyo n'abantu nga bazitowa ng'abantu bansonga ng'abalonzi tubawa variety ng'abalonzi basobola okuwulira amaanyi gaffe nga National Unity Platform oba People Power. Bwate njagala mujjukire nti ffenna ndowooza batukwata offside National Unity Platform bwe yajja twasooka ne tuyimba oluyimba People Power buli muntu najja buli kiwuka nga bwebeera nti tuzze kukwata nseenene buli kibuka ne kijja ku ttaala eno ne time yatuuse nga twagalamu ekiwuka kya kika kimu nseenene naye bw'oba oyagala enseenene z'ofunye z'oyagala okukwata omakinga sure otya nti nsava nti abeebibiina byonna byasooka ne bigira basooka nga balaba oli ateekako ne People Power DP ne People Power Jema ne People Power FDC time we yatuuse tufuna akabonero akagenda okuwanguza buli muntu nga ye manvuuli. Kaakati weebuuze oli alekawo ekisumuluzo akwate manvuuli awo bw'aba tagirekaawo nga ekisumuluzo takisuulawo nga manvuuli ajja kati kambayo ekyokulabiko Stella Nyanzi y'omu ku bantu be mwasanyukira ennyo nti bazze mu People Power naye ng'akulaga nti amaanyi obwagazi bwe obusinga buli eri ku kisumuluzo. Tuba tuli awo Shamimu Malende lero yasooka okuwandiika ekiwandiiko nga kiriko ekirumba Stella Nyanzi mmwe mwennyini banna People Power mwamusabula nga mulabanga akwata ku mwana wammwe Stella Nyanzi nga mulaga nti Stella Nyanzi standing a better chance tuwangulira ekifo kino mu Kampala okusinga kwani ku Shamimu. Ne time bwe yagenze yeetooloola Shamimu ye teyapapa nga talina kibiina ky'abyabufuzi talina ki manvuuli yagenze okujja ng'alinga ali unopposed mu bamanvuuli ng'ali fresh era ye akonfessinga kimu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wange akola ki addako era ngenda kubeera MP mu gavumenti ya Robert Kyagulanyi
ebya Stella Nyansagala byongerako kubanga enzunga gyazunze mwenna mugirabye ebisenge byatomedde mwenna mukoze eki mubirabye kaakati kye neebuuza mu bitundu ebitali bya mu ssente wali amaanyi bwe gati tutomezza tutya abalala ebisenge kubanga we need wins everywhere on every level era kino kankyogera bali ku live mubaako n'abantu bammwe mbeegayiridde nga balina we beesimbye badde bakola ground work nga baana bannastruggle nga bapya mu byobufuzi tebava mu political party enkadde yonna naye nga tebannafunwa mukisa kubeera nga bamanyikibwa obanga tebannaba kuba recognize contribution yaabwe mu struggle bannange ennamba eyo eriko musobola okuforwardinga amannya gaabwe naye making sure nti abaana abo balina waaka si kugamba nti maaka mwagaliza bwagaliza ennamba yogimpe cause we are going to verify ti omuntu ono yategesa abavubuka mu kalulu omuntu ono akozeeyo ekipande kya pulezidenti kyonna ku ground alinayo ebipande ebiwera omutwalo ng'abitimbye nga yayagala kandideca nga ng'erimu ku manvuuli oba ntegereka bulungi kati mu bitundu gye tunafairinga okufuna abantu abo nze naawe aboogera wano we are to blame kubanga omulanga guno matches leero tukireesenga initiative mu wiiki eno naye kuva dda nga tukubiriza abantu maaka tubadde tukubiriza abantu nga tubalemerako struggle tetugenda giwangula nga tetwesimbyewo nga netuvuganyiza cause we are in a political struggle. It is not a casting struggle si byakukaayanamu si byakuwogganamu naye byabufuzi so we are going to be challenged politically and also we are going to challenge others politically. Daniel so agambye Morocco esimbudde asigala talama. Exactly. And there are areas we went to Teso. We have very good structures there, well organized. Nenga abantu tubadde tetunnabamanya kyamanya gabagadde tegannasituka. And it is incumbent upon us kati mulimu kati nze seesimbye omukulu Mark toweesimbyewo bw'oba totaddeemu bbiri kwesimbawo what I expect you Mark to do for me is support my candidature if we share the vehicle bwe tuba tugabana ebintu ebyo kyenkusuubiramu ekyamangu ennyo gwe kuyimirira nange simanyi oba mpulira bulungi nkuwulira sebo kuyimirira nange wabadde anyingiridde kati bw'obanga osazeewo kuyimirira nange kyenjagala kyekyo kyennyini gw'ololiyo kunzimba nfuuke burandi nkiikirire enkyukakyuka kale bimu kubitutwala mu bitundu eyo kumanya ani aliwa nti oke mutuuseewo mubawulirize mubalabe abamu olwedde oke tuba tubawulirako level eya wansi naye bw'otuukayo ku ground otuuka omanyi presence nga candidate gyali mu kyalo tabula muba mutambula naye ogenda okola bujjambo bukaaba ogenda okola bamuddukira bamugwa mu kifuba bamukola biki ebipande muyitaayitamu omwo mulaba gyebiri ku radio z'omu kitundu ziba zimumanyi abakulembeze mulaba bantu bameka basobola okumobilizinga nga mukoze eki mugenzeeyo. For instance, when we went to Teso, we went to 4 districts: Bukedia, Kumi, Kabera Maido, and Soroti. Naye omuntu eyali atutambuza nga regional, it surprised us nga tagenda na kubwa MP ndowooza agenda kujja na kubwa kansala bwa city. Naye ng'olaba buli district gyagenzeemu w'amaanyi. Kati oyo ng'owulira nammwe kwegamba bweba nnyumba nga mukubako ttaka akadongo osambisa ki maanyi kakati ng'ekyoto kye tuzza okukola identifying those areas where those people who are fighting kuba kati ssaawa zino si yakuzimba kipya okay kipya kyandibadde kisoboka naye obudde bukoze eki buwedde wabaayo maaka abadde mu Ottawa nga ye already waali atambula nze Moshi bwe nzija e Canada nyina kuno ekyandibadde ekyangu okgenda mu maaso bweba kukwatira kutwongere kusindika maakosi ongere kuyitimuka onkiikirire ebirowoozo byange engule tujambale. So that is the initiative. We identify these areas, we go there, we make an assessment. Okay, ku ground ani aliko kubanga omuntu oyo gwe musanzeeyo, let's assume is a regional coordinator contesting to be an MP. Waba umane MP, let's assume gwe mukwasaganye naye kitegeeza district nga 10. That single candidate is going to cover that entire district. A candidate is supposed to have a structure in the entire district. Again, okunoonya akalulu saako n'okukakuuma.
It will be wastage of resources. Nze Mosho gende kumi to set up another parallel structure. Yes. After assessing nti omuntu oyo ali ku ground ali ku misingi gyammwe kuganga ayimiridde ku nnono zammwe, the best thing to do is to boost that person. Yes. Team yonna giyite, have an interaction with them, listen out to them, babuuze okay kizibu ki kye musanga ng'ekkuumi, batandike bakutuuze nti taata ekkuumi posta ya president tuzirabako, ekkuumi batusaba kino, ekkuumi nga temunaba nagenda ku biri binene nti enguudo malwaliro kwayo bicutting across the country. Ne waliwo bino ebiri within eddala, we are dealing with problems eziri within. What are our weaknesses in those far to reach areas? Kakati awo bw'omala obbawuliriza nti posta tetugirabako, nti message ya president tugitegeera, bw'okwatira posta gy'ogenze nayo n'omugamba sirikawo, bw'okubisa eyiyo nze ya president nkuwadde yino ya bwereere, tokubisa za president. W'otadde eyiyo njagala ndabewo n'eyaani n'eya president, w'otadde eyiyo n'eya president. Ekintu kitambule. That is how you empower your candidates. Baleme mugamba nti oli awo weepanka n'ekamooca teri akumanyi, n'ekamooca tomanyiiyo. Gwadde bakuba amagi bw'atyo, bwe bamusanga ne posta 10 eza president nga yazirina n'ababuuza zino nazigyeewa, kijja kuba nga tikyali kibuuzo. So that is what we are trying to do as a Kyoto. That is the reason we started this initiative. Yes, yes. These people, and I think it's not just about a Kyoto, but the entire FENABA activists abali volunteering nga tetulina we tugenda contesting. Our responsibility is to stand with these guys, not just the president, because president talina busobozi buteeka structure buli wamu. Museveni ye mwamulabye abeero si wano ne LC2 yabawadde eggaali, akagaali temukanyomba kayingira emitwalo 3. Abeero si 3 bonna n'abawa piki, bajaji box eri mu millioni 5. LC5 agenda bawadde abo cabin four-wheel drive, aba NRM nga ziri painted yellow. Sorry, ataataaganya mukulu Moshi bambi mulekete omukubira ali mu kuweereza ggwanga. Naye nga bannange ndowooza mulaba omuntu gwe tuli mu kukompiitinga naye, sente zammwe, sente z'omuwi w'omusolo. Omuntu omu agenze n'ateeka akantu ku gundi ku mutimbagano okwo nti omuntu asanyukira politician azimbye oluguudo. Kiringanga omuntu agenda ku ATM okugyayo ssente. N'osanyuka nnyo nti ATM ekuwadde ssente, kyokka nga ssente zo ate ze bakozesa ebyo. You cannot tell me nti Museveni alina ssente ezigula obugaali obuboga, ezigula radio, ezigula pikipiki, ezigula double cabin. Ssente zo gwe omuwi w'omusolo gwali ebweru z'oweereza, ze ssente zibakozesa ze zimu ate okola ebintu ebyo. You understand? Naye tunaakoma. This is the kind of guy we are competing with. So, bannaffe kigamba buli alina waali tulume n'ogw'engulu, buli alina kyalina akikwate. Gyali yananono eno struggle yeetaaga nga ng'okyalinamu amaanyi, ndowooza kyadde agamba. Gyali era n'agamba ekisajja kiyeemu ssente tekipoowa. Exactly. Genda mu maaso Moshi. Kugamba era NRM eno bulijjo mwebuuza esirisa, waliwo ebifaananyi ebisakireti nga mulabye Magogo n'ono omukyala. Mukyala ono abadde wa opposition, omukyala erinnya linvudde mu mutwe. Ndabye ekifaananyi. Suitcase za ssente. Suitcase za ssente. Mwalabye akalulu ka Bahati. Ku layini nga bwe bamala okuwa 50,000 yaweeta n'okulonda tebaakoze eki. Tewabaddeyo kulonda. Gubawe 5 yaweeta. Was declared unopposed. Unopposed. Ewalala mulabye waliwo minisita mwenare mujjukira kana akalulu kadde ka mugongo. Baabaze emirundi 4 nga bamuwangula. Ogwokutano n'abateekako emmundu ne bamulabye owangudde. Nkirabye. Those are the guys we are dealing with. Those are the guys our candidates are going to compete with. Kwegamba bijanjalo.
then emundu ziringa ngando za bola pa peni gena maaso sebo gundi kagamba nga olabira ddala nti abasajja bano sente zonna eza covid sente zonna ezibuze zino biliyoni 11 ez'abasomesa ate bane leero ntunuulidde ebintu mu Uganda nga bannange if we continue like this where we headed teri kinnumyenga ne babba abasomesa. These are people you expect to be enlightened. These are the people you're supposed to be kubeera n'abasomesa in next years to come. Tetugenda kubeera n'abasomesa naye Uganda kati naye nga weebuuze lwaki abasomesa tebasobola omusomesa batasobola kwerwanako omusomesa who is supposed to shape society, then who do you expect to be aggressive, to be assertive? That is how low our country has sunk. Anange mutambuze message eno, mutambuze message tuli serious ekyombo kya Nuwa kigaddewo tusimbudde mosh tuwe up. I mean mugenda test, I mean test omavuddeyo mugenda wa this weekend. Yeah, this weekend waliwo gye tulaga esigenda kwogerayo kubanga tewali wala results moshi mumwesige bannange essimu yiyo muweereze ssente. Twebaza nnyo bwe twakola share sooka twafunayo emitwalo ndoza gyali 23 weekend eddako tugendeko mu Toro sub-region eno waliyo districts ziringa 8. From there tugende Masindi. From there we shall be like giving you guys updates. Ekirungi nti bwe mututuma tukomawo wano. Moshi has come back so many times n'abagamba twakoze butune bwetu so temufaayo for accountability purposes. Ngera Moshi wati talina any interest mu kintu kino nti oba yesimbyewo obanze no tuliwo kuweereza majority of us okimanyi bikabe bana abalaba abesimbyewo be batimye nnyo. Most of them just want to see a country that is better. Yes. A country that operates like that in the interest of everyone. Leero enkuba etonye. You've seen the pictures, floods everywhere. And NRM apologies bakozeewo kutulaga bifaananyi bya Dubai nga nayo flooding, and you look at this Nicopums n'ogamba bane Dubai we flood yashegeza ne Kampala flooding. You know, nothing has like someone justifying the ills of terrible rulership gye tulina mu Uganda. Naye anyway kyonna kituddira nga ffe, like I've kept saying we are the solution to these challenges that we encounter, to these challenges that we meet. Era nga oba yali president ki ndoza yali wa America oyo ng'agamba nti freedom is God given but the price we pay ng'abantu is eternal vigilance. Nti fe abantu eddembe Mukama yalituwa tuzaalibwa nalyo naye mulimu abantu abagamba Museveni bagamba mbu twabawa eddembe. I don't understand that statement. No way. We are born free. We are born free. Kati nati omujagujagu ye kyakola kati ozaalibwa oli free najja n'alikubbako eddembe eryo n'akusaako enjegere. Naye ng'obuzibu bwe buva nti much as God gives us that freedom, there is a price we are supposed to pay to keep that freedom, and that is eternal vigilance. Nti okufaayo okw'olubeerera, like oyina osigala ng'ofaayo on a daily basis so that you obeera okanudde amaaso. Bayibuli bwegamba obwakabaka bwa Katonda bwakuwaguza n'ababutwala bw'amaanyi. The kingdom of God suffers violence and the violent take it by force. Exactly. So okusiguukulula omusajja ono mu ntebe kigenda kuba ky'amaanyi. Naye amaanyi gange n'amaanyi ga buli omu. Exactly. So by the way waliwo omuntu omu eyabadde antuukiridde ku nnamba eyo ng'atekisinga ng'awa advice n'agamba singa tubadde tusobola ku initiative eyo gye mukambise ti at least mu district mufuneyo omuntu omu ng'ali active bulungi tumutereko akasimu kubanga tetufuna messages tetera nnyo owuliziganya n'abantu bava mu bitundu ebyo. Timusobola okugenda mu kitundu nga Kigezi
bwe twaliyo ne mukyetooloola kyonna teri network teri ki okay newali network oli aliyo tasana kwegulira kasimu naye nga amazima twandibadde tusobola okufuna messages ezivaayo nga naffe nga tusobola osigala nga tuwuliziganya. So someone came up with that suggestion. Excuse me. I think that is a very great initiative. Nange waliwo akingambye nti tukole ki tubeere nga tufuna ennamba ezo oba abantu abo tubeere nga yes to communicating nabo on a regular basis. Nange waliwo akingambye nga tetunnajja ku mpewo. Very true. So maybe ng'ekyoto if I think this is where I need more people to come on board. Until once we go down there and get these contacts, we can keep engaging them. How? Contacts zino bwe tubanga ku kyoto. Kankubuuze waliwo wano abakulu b'okola nabo mbalaba wano ku layini mbayite ndaba mukulu nga sime oba akyali ku mulimu oba adda waka. Mukulu Makanga muyite. Our mindset and believe in ourselves. Makanga gundi aliwo abaliwo baleeti. Link sigitadde ku gundi ku platform kweri. Ekitegeeza asobola okufuna. Makanga bw'ayagala jangu n'omulala omukyala class monitor naye bw'ayagala gye se bugenda maaso saga kutataaga. So in brief, Trip says, like I've kept saying, we go down there to empower these people, to train them. Mulabye ensonga nga kambere wano ku online wano nga nababuuziza core values zaffe nga National Unity Platform. I doubt if very many people can talk about them. Sajja mpulidde bazimubuuza wali mu gundi ng'azitamatama omusajja kadala tuseka n'ebituswaza naffe ffennyini nti bwagwa ku NRM eyo mu kyalo ajja musabulira eyo amugambe tomanyi na misingi kati leero nyina bensanze nga bavubuka tuwakana nabo nnyo bawagira NRM. There are two of them bavubuka ne bangamba tuwulira kimu muli mu struggle temutubuulirako na kye mugenda kukola. Nemugamba kati gwe ekizibu mu people power kati nampa ekyokulabirako nti bulijjo wano babajjo bawoza kimu struggle bafulufiga bavaayo bawoza struggle nemuga kati gwe mu people power onoonyayo miwule obadde onoonyayo miwulenge tonoonyayo ba content kuba singa obadde onoonyayo ba content singa omanyi kiki kye tuyimiriddeko ennono zaffe na buli kimu. But anyway, all that aside, it is us to take this message to these people. Not everyone has access to social media. Penetration of social media in Uganda stands at 5% of the entire population. You know the issues. There is no internet connectivity. The network signal is so low. Kigenderere mukulu Mosh kubanga bo balina satellite phones. Exactly. Nti eyo gye babbira obululu eyo mbitundu ebyo badde ogamba kumite soludda weeyo gye basi era bw'olabe eyo gye basinga okuwangulira kubanga there is no communication whatsoever. Exactly. So as I think ffenna nga bannakyoto oba bannankyukakyuka ddala nga tosobola togenze kwesimbawo to compete, your role is to support and stand with those that are competing on behalf of National Unity Platform, on behalf of you. Bwe muba nga musobodde kuteekawo office ewammwe kibeeremu, you brand the office, you mugifacilitating. Bwe muba nga musobodde kuteekayo kati for instance, twabadde tu discussing atya posters ne banners ki ekisinga twamaliza ffenna tukkiriziganya nti poster wadde za layisi ng'era buli muntu ajja kufuna ne poster ekola omwezi wiiki emu kati ezeggula enkuba zonna yaziwashinzaawe mu Kampala ng'otuuka olaba heaps of paper zonna nga yazoozezza n'ezaleero same thing naye ebbaana woogitadde myezi 6 n'omwaka guwera nga tekoze eki tevuddewo enkuba kegikuba omusana kwe gwake baana emu. So this is where I think we are having even a paradigm shift. Nze nga nze sisuubira ti to waste any more money in posters kubanga eggulo nazirabye nenkwata ne kumanenga look at this wastage nga zonna kozala ekisenge kyobadde osanga nga kyonna tukiplasterize red kyonna naye enkuba bwe yazze n'ebyoza byonna that is wastage.
ngate poster mukimanyi ranging wakati wa nusu 2 ku 5 depending on the amount you make. However, bw'oba okoze ku bbaana buno obw'emitwalo 3 katugeze kali mita 2 ku emu oba depending on the size. Ne mukozesa bu poster 10 nga bwa district nga buli street oba kale buli junction mu district ne mugenda nga mukakubamu. It speaks volumes compared to a poster gye bagenda oplaking out. Because mpozi ekintu kya poster kiri kimu nti mulimu abantu abazaagala ozitimba mu nju. Nekala atawo, we can substitute that with a calendar. Yo poster, teekayo calendar ng'eriko ne ku bubaka obutonotono obwogera ku nkyukakyuka biki bye tugenda okukola. That is our promise, Fist 5, n'emisingi gyaffe, ne core values zaffe. So that this party, a national unity platform, over this movement, becomes part and parcel of people's lives daily, so that people can articulate these issues about the party. Kireme kubeera bubeezi nti zoganya zo kukanga mu bukazi. We should paradigm shift kwegamba tulinyise ku jia nga waliwo ayogeddawo nti emmotoka esimbudde. It's time to twogeze. President mumuwulira naye. President ayogera nga already president. I know. Kimaze okula. Olabira ddala nga ye yakimaze. Kati then fate abagoberera. Lwaki tubeere leero nga tukyali musabula. Era leero wadde wanyuliza bisitole by'ababajje njagadde n'omukubira muvume buvumi simanyi kuvuma. Naye nyiziza nnyo nga mpulira musiru. Nagamba ebigambo byannumye ne mga okyali then musiru oba ng'olumwa ebigambo bya bajjo ne full figure. Right now, abantu bamwe mu kyalo baategedde dda buli kimu ekikwata ku people power oba national unity platform. Osobola okudda ku TV olabe ebyo. Amasannyalaze g'olaba emyeyo gakubyemu baano ba kalenda. Ugitwale ewaka instead of wasting time. Ebyonoonese tebigenda tutwala mu buyinza. And our solutions are going to come when we are in power. And to get in power, we need this countrywide support, and we can do it. We can establish the network countrywide. Again, okuma akalulu kaffe n'okukabala n'okukatambulirako. We can do that. Mwakirabyeku mu bavubuka. We can do better. Nete kigenda kugwa bugwi, tetugenda kitayipinga butayipinzi kibeewo. Deliberately, we have to contribute towards the formation of that structure. Financially, physically n'amaanyi, ideally, amagezi tugateekemu n'obudde tubuweeyo. Mukasa Eva muwulidde twetaagayo input agambye ewaffe eba Munaani Kaluweero kiri bubi nnyo. So, for instance, we can create like 10 teams. We can train them on what to do. Because kino kankibabuulire. Njagala mugende ku live za groups za people power ez'enjawulo, platforms za people power, mulabe abaana engeri gye bakolamu ground work waffe. Ng'oggyeko okuzoganyaamu n'okutimba kale posters n'ozigaba. Bwe kituuka ku kwogera ku nsonga zaffe bangi tubulamu. Bangi tebamanyi kukinnyonnyola people power kyeyimiriddeko kyegenda kukola. And not everyone is going to vote out of excitement. There are as many people as possible who are waiting to hear what this is all about. Nga tekiva just mu kamwa ka Kyagulanyi yekka. Naye na buli muntu eyeesimbayo ku different level, na buli muntu nga activist ku different level. Ng'olina ekimu ebibiri by'osobola okukola ki? Nga bw'olaba NRM bwe yayogeranga, twebaka ku tulo, abakyala twava mu ffumbiro, ye ekirala ki bonna basome nga balina ebyo ebiboozi. Ebiboozi ebyo mwattu ebyo. Naye kakati ffe tukaaba bukaaba ennaku ya Museveni ekyo tekimala. Bwe twandimaze ogikaaba, twandibadde naffe twogera nti tugenda kuteekawo rule of law, democracy and human rights, tugenda kuba tubiwa ekitiibwa. Tugenda kutereza land usage and agriculture. Tugenda kutereza education and health. Tugenda kusawo national reconciliation to address kwegamba nga obikuba buliida. N'omuntu abadde akuzoganya luli ng'akuvuluga akuyisaamu amaaso ajja kusooka emiraga kumbe kyonyonyolako kitegeerekeka. Therefore, whoever is supporting a group on ground, make sure it is delivering the right ideology, the right message, a message that is going to catch someone's ear, a message that is going to change someone's heart to become an activist as well. Because it is through activism that we are going to win this struggle. The more activists that we create countrywide, the better. Never tunasiganga bino tubimanyi feka abatono. Kintu kigenda kuba tekivaayo nga bwe kyandikoze eki bwe kyandivuddeyo. So banywanyi,
yesawa yo kirinyisa. Whoever feels is part of this, pushing, and you have to push as hard as possible. Stop putting money with tatuyamba. Chintu kino kinnuma. Ku ground emputu eve wasinga wali wamu. Sente ziteekeddwe watatuyamba mu baana. Si kibi abaana ogenda ne bakola bye bakoze. Naye bakikole the right way. Ekigenda okugenderako, which is going to bring about a measurable impact. Si kukyamusaamu bukyamusa. Tekimala comments. Tujja tuuka nga tunoonya akuuma akalulu oba atuwa amawulire nga tegavaayo. Wano mubeera mutuweereza mu message twakoze tyamba vubuka egindi mubuweereza abeewammwe ku byalo. Kwa hiyo tetubataddeyo abantu abo. How are you going to communicate them? How are you going to get feedback from them? So I'm just not here okuyomba, but I'm just here to emphasize and clarify that until we go down on ground and deliberately put up these structures and help those structures that are already on ground to grow stronger, change might be harder to cause. Bibuzo che biriyo ko neme kwogera boogezi Gundi Igabuza Mosh, can you message me please? Oli number ya Godfrey ga. You know kubanga togera Gundi njagifuna naye ku Gundi ku messenger njagifuna. Godfrey number yo mu contacting emotion baka jakuba bufuna whatever you want to tell him. Godfrey ga. Yeah, ku messenger. Yeah, he's one of those guys. I want to salute him. He's one of those guys who are going to sponsor us triple ya Fedako. Okay, good. Mumbejja wa Bobby, thank you Ekyoto for always sensitizing us. Ekyo tuliwo kukola bannange, tetuliwo kuyomba oba kukola kyoba ku to attack anyone. Mark tugezaako naye bannabu Kenya bali baddipi. Okay, ndowooza abadda ngamba nabu Kenya weruwero. Bamunandika Luweero. Akatego kali kamu. Okay. So abantu tubagamba kimu manvuuli. Okay. Ku level yonna kati Nabukenya ne wajja ne network yenga ebadde ya DP. So abantu tubagala kimu tulonde ki manvuuli. Ne mwana aba ayagala ate ne bateekamu abantu baabwe mu kumenya kibiina kye NUP. Oli wajjira ku manvuuli talina kya kikolera. Emyaka ena gimukakatako sigala neyo political party gyakolaki gyayingiriddemu mu byobufuzi. And by God's grace emyaka ena we giggwerako tuba twongedde okubukala. Sigama tuze kusanya ebibiina bya bufuzi neffe twagala kimu nkyukakyuka, and if it's the umbrella that is going to bring about the change, so be it. Sawa zino mwalabye omuntu DP gwereese kuba Lord Mayor. Omukyalo yali 17. Therefore, it's either you with us or against us. Tubateekeko kifuba. Manvuuli twogere manvuuli, akabonero manvuuli, akabonero umbrella, akabonero manvuuli. Okay. To convince people of the opposite of what's happening right now. Ekyo kye tubadde tugamba nti bali mu gundi mu propaganda waabwe so ffe kalina kumugyawo. Mwannyoko wuuyo. Ogenda wulira ekiri ekyotera akuleetera ensaalwa n'ogamba maama Inabukirwa unmute your microphone. Microphone muting. Bano Uganda muli mbalamusiza nnyo. Mwebale nnyo ku bakulaba. Mubadde topic eriki? Mbadde mpuliriza Mosho ogambye. Mosho Duse. Waliwo abamukubira kwalina yenga ekyombo kyasimbula dda nina ekyombo kisimbudde parapase twamuvuddemu okusomesa tusomesezza kati right now is foot on the ground. We are walking the talk. Yeah, you know, walking the talk. I think bannayuganda abatuyambako ku ground
abagala okumatiza omulonzi point eri emu nti balina okubagamba nti ezo ssente ze babawa bazikuwa kwolwo nnaku 15 oba 14 wano mbadde nnyina n'ebintu byange byenkebera n'endaba ssente z'e Uganda bakuwa 20,000 oba 13,000 okitegeera 10,000 ez'ebbiri tezigenda kuyamba mu bizibu byonna byogenda kumala myaka 5 singa okyusaamu n'ogamba nti kuguno omulundi kannonde Kyagulanyi zino ssente ze kwegamba singa okyusaamu n'ogamba nti bulijjo bwe bampa ssente ebizibu mu ddwaliro neesasulira eddagala bulijjo bwe babadde bampa ssente abaana bwe batuuka okubabanja ani asasula kwezo school fees tewali nti wali bamanja mwami gundi amanja olw'okuba abaana bange baali balemeddwa okuddayo mu masomero naye bwe nali nnonda mu 2016 NRM yampa 15,000 oba 12,000 nti kaakati kyanyamba nti nedda naye kati bwe nkyusaamu akalulu nenkalondesa nenkawa Kyagulanyi amasomero gagenda kubeera ga bwereere eddagala ligenda kubeera lya bwereere n'ezo enguudo ezikujja mu byalo okutwala mu butale okutunda emivumba gyo oba okutunda kwete oba okufumbayo obumere oluguudo lw'obadde otambuliramu 1 hour ojja kutambuliramu 20 minutes kubanga wajja kubeera ngawo transport eziri free byebintu bye tulina okukonvinsinga omulonzi okutunulamu ekyo gwe buli kaseera obeera wejjusa nti kakati kuguli omulungi nja kukyusamu ate kakati ssente kanzitwale naye wakazitwala emirundi 3 ne ensobi era ze ziriwo bwe bulumi bwe buliwo ndabye ekifaananyi kya NRM ng'omusajja alina emmotoka ya yellow yagipatinka yellow yoneno bagimalako miliyoni nga 3 naye ng'eri mu luguudo egudde bweti eyita buyisi bantu banaye mujje mu nnyambe kwegamba tulina okuyingira omulonzi mu bwongo nga tumugamba zino ssente ze bakuwa togenda kubabanja nti ate lwaki eddagala mu ddwaliro teririiyo togenda kubabanja nti ate lwaki abaana bo babagoba mu masomero tolina school fees bakuwadde ezo ssente kati salawo 2,000 ze bakuwa tezigenda kusasulira ddagala wa Dr. Mwebe terigenda kusasulira wa Dr. Muzito tezigenda kusasulira ddagala mu abo ba doctors okitegera abasajja nga mundeseewo tinze bwenjogera okitegera gwe omulonzi nze wamma kanzigale ku mulonzi ow'ewaffe ekintu kye tulina okutunuulira nti zino ssente 2,000 13,000 mutwalo gumu bwe bazikuwa zikuyamba tezikuyamba tuve mu kiri nti oba otunze ensi yo naye gwe weebuuze nti zikuyamba gwe gwoziwa ajjira mu mmotoka yono nange tebangana bweti n'abuuka n'agwa wansi n'akuwa 2,000 n'agenda gw'ojja kusigala mu bitosi n'essabbuuni gw'onaaba okugenda eri okulonda tomulaba nakumulaba n'2,000 ze bakuwadde teziyitana mu nsawo kati ekituufu kiri nti bw'obanga okkiriza ng'oli nnyo nti essente nazikuwadde gwegenda okole ki gwegenda sente gwe totya gwekwata ekkubo ogenda olonde kwata ekkubo ogenda olonde Kyagulanyi okyuse reason waki gwe wali olabyeko akola obulungi nga bamugulirira the reason waki bakugulirira nti kubanga bakimanyi nti ebintu byonna byabadde babasuubiza tebabikoze ate ojja kuŋŋamba nti gundi si ye mwami Museveni kati weebuuze Janet Museveni yawadde abantu biliyoni 11 ez'abatica zabuliddewa be bennyini abali ku topo be balina ensobi genda maaso mumpulira bulungi tukuwulira bulungi oba oli kati oli iron lady oli bronze wooden silver wakamusaga mukochi yeah, so kale ekirungi exactly ekirungi mukyala Bukirwa bino byonna osobola obyogera
because we've been part and parcel of the programs ku ground. Nti another practical bit about you nti ku ground owuliziganya n'abakola ki n'abaliyo, but my pity, my pain goes to those people nga connection yaabwe nene nnyo ku ground eri kufa abali online nga toyinaako maaso results olina boozibuza kuba kati ng'omuntu omubuuza n'omubuuza abeesibe ewamwe be baliwa tasobola bakola ki boogerako, but you've spoken to all your guys in your constituency n'okaaba ne Kirumira n'okaaba ne Gundi ne Mpalanyi n'okaayana n'oli because pain ogirina. Naye kati imagine how many constituencies in Uganda have people like you. And constituencies ejo bwe zitabaayo ekyotera ne munawangwe omanyi obuzibu bwe tufeera mu family yange olwaliro ndabye ne mulamu wange yeetadde mu NRM njagala namugamba afume mu nnyumba yaffe. Kakati sooka owulize mukyala Bukira ati gwe kyotera county ne munawangula na 100% eri Kyagulanyi. Kakuuto wali ewaliraanyeewo ewali Lutaaya ne Dr. Kalle abaagala okujjako NUP era kigenda kuba kitukoze eki loss. Mbadde njagala nnyo okwogerako ne Kalle ne Lutaaya naye omwana oli gwe twagulira essimu eyatubba ye yali nearby them. Tebijja kuggwayo ekisookera ddala. As we spend this money, we are talking about this initiative, as we're spending this money, tukoleyo ka due diligence. Let us give money to people abasobola okuba accountable. Betusobola okuteeka ku nninga. Nakyo okumaliriza wano nga mu struggle to spending a trillion ya sente. Naye nga results ziri worth billion emu. Naye obuzibu ebuli, out of excitement we just give everyone money. Moshi kino ekintu nina gwe nakyogerako bali nakyogerako era naawe nze omuntu ayinza okugamba gwe nina osasula mmeka. Okitegeera sisasula mmeka kubanga nze nalaba nti sigenda kuwaba abantu buli omu nsaba. Okitegeera tekina ekingasamu bannayuganda bangi nnyo twabadde wano mu conference ne abantu bataano ne bakwata akazindaalo nga bagamba nti bawa omuntu omu ssente. Najjuddeko buli muntu yenna ali mu kunkubira ekintu ekyo wakirabye nti nakirabye. Tulina abantu situgana bakola emirimu mingi naye buli nnaku balina bu reference number obuyingirawo ku ssimu zaabwe. Bannayuganda mbasaba era osanze ngenda kukola live kwe kutunulako n'ensanga ng'ekyoto kwekiri. Njagala kugamba bannayuganda mukoze nnyo mwagadde nnyo struggle naye mugabye nnyo ssente. Naye sente balira muziwa buyiziringa nga nseenene tetumanyi wawa gye ziraga. Accountability matters much. Ate accountability gye njogerako sikulaga nze kati kankubulire mu gallery lyange ebifaananyi bya struggle bye nnyinamu biwera omutwalo. Different activities, just photos. Naye nina ekintu kye njogeddeko aliya nti eyo level tugisukkulumewokko. Nga kati we're taking an initiative nti oyogere ku ne ba contestants oyo ofeeyo okulaba ng'ekintu ky'otegeka kigenda kutuwanguza. Not awareness and sensitization. Kati eyo level tugivuddeko. We are at organization and capacity building. Nti ekibadde kikulumya luli nga Mpalanyi tayogera na Kirumira ng'okimanyi bwe banaagabanyaamu akalulu kigenda kutuwanguza. Era mu kulwana okwo okungi ennyo Kirumira ffe kati ali waggulu. Ye kiringa yayiseewo mu bunafu bonna obuliwo oba whatsoever tujja kuguma yoyo muki yayiseewo kyalo mbawulira yayiseewo tujja kuguma yo waffe abantu abo ab'omu tawuni ababadde bakyabuzibwa Mpalanyi mbayitamu abantu mbayitamu nga kanewereko ekyokulabirako kuba nkyemanyi kyenja okwogera nga bwe twagenze mu Teeso nosanga nti Soroti City tulinayo George Ekoiti yalina structure agizimbye buli disi gyogendamu olaba omusajja ataddeyo ku ground kwali si wa bigambo and takikola lwakuba nti alina ne ssente but passion to say that Uganda is liberated. Yimirira naye olwo ensonga bw'onaamubuuza Bukedde yakiri kitya agenda kugamba nti mu parish 5 twataddeyo abataano oba 10 kwegamba owulira okola ki naye nkuweereze video nkugambe wano nabadde gundi si video kifaananyi nkugambe ekyo ekintu ekigenda tuwanguza kalulu kino nkiddamu okutimba ebifaanane posta biyambako katono just kukwata public perception nti eno people power gyeri
naye ng'omuntu agenda okukuuma akaluluko tamanyikiddwa. Gw'onaakubira essimu nti eyo kiri kitya tomumanyi. The reason mukyala Bukirwa osobola n'okumpeereza essimu ng'oli wherever you are n'ogiweereza nze ali e Uganda nti omwana ono mukubireko. That shows that is what we want, a real touch with the ground. Nti ewali obuzibu waliwo omwana gw'osobola okukubira n'indako kuva ne next week ogenda nakwetamwa bwetamu. Tiisa. Naye nga mu byonna what we are trying to say is tuve mu just okumaaso obumaasi sente tugenda kituuka nga sente zituweddeko kubanga like there's a time twayogerako bwe tuba tugenze ku ground tuyiye abantu abanaayambako kuvugawo piki awo kuddukawo n'ovaayo n'ezo ennamba. Time egenda tuuka nga abantu abo tugeze muyina abantu 100 mwetaaga obbaweereza amafuta ne bagira emitwalo egyegi 2. Emitwalo 2 times piki 100 ze miliyoni 2 nga muzeetaaga ssaawa eyo temukolaki temuziraba. Ate olwo tukoowe nga omuganda kyayita okukoowa nga banyaga nti ssaawa wali ekintu nga kyengedde tukooyeraawo. So comrades, makazi wa NRM andabi genda maaso. Let us not just waste money and dump it everywhere. Let us use this money to build real structures ezigenda okuyambako secretariat yaffe kubanga bwovaayo results ezo kati nga bwe tuvaayo most of the time results ne muzikwata ne muziteeka mu mobilization stroke organizational office ne muga nti mu region eno kiri bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti bano be basajja abakola zino ze nnamba bwe kwegamba ekintu ne kibanga qualitatively and quantitatively kitwongerako ku struggle nga tekiri bubeezi mu bbanga. That is the prayer. That is the way forward. That is the plan. Manyinas ne mosh budde bwa febo. No problem. Today your 5 minutes. Can you play for last 5 minutes? Okay, yeah. Mumba mukuru ya simu angoba mu studio. Yadde wa kujja seven. Kakati gundi mosh ekintu kyo yogerako nkitegera bulungi nnyo. Kati kyetugenda okukola waliwo wana abantu bensobola okukwatagana nabo aboogera olulimi lwenjogera abategeera olulimi lwenjogera nkitegeera nti we need okuwa ssente nga zigenda mu area era kye nali mbagamba nti if we do kye bayita mu sociology bakiyita batya lolo division baba bakiyita batya dividing emirimu specialization. No. Naye waliwo kye bayita division of labor oba bwe batyo bakiyita dividingamu. Exactly. Ne tumanya areas bwe tunaakola ekyo ne ssente ojja kulaba nga zikolera ddala omulimo. Ojja kulaba ne kakuyega ow'oku ground kasini wange nawe mu America ngamba sabula tugende ali ku WhatsApp nga wano gwe mukazi gwe kakati ogira oyina okukola ki tulina okulemera mu area singa tudividingako mu area tujja kuyambibwa. Exactly. Watali ekyo tetugenda kuyambibwa. At least nze era nakigamba nga nakajja wano ku social media nti we need to have road map. If we have the road map ne tumanya nti eno kyotera tusobola ogiwininga nti sibanga twongeddemu amaanyi nti tutuukirire baani abakyawedda NRM tutuukirire baani NRM be disappointinze nti no bano mu Masaka wano tutuukirire baani okitegera kati nga waliwo omwami wange oli gwe nakugamba lwe twali twogera essimu ne mumutuukira person to person ne mubituunuzaamu. That's how we're supposed to do on the ground. Naye abantu abamu tebakkiriza simanyi I don't know tebantuukirira nange sibatuukira naye simanyi how ground kubanga kati kye tulina okugira tulina okustepping up the game. Exactly. Game ku ground naye nga tulina division nga weebuuzako nti moshi kubanga kati kino kyoyogedde mukalulu bajja kutuuka bakkubira abantu bonna bakumanyi bamanyi n'essimu yo moshi kiri kyotera nti nze siri kyotera moshi kiri kiteteso nti nze ndi Masaka. We need to find ekyo obugumu banaye nga bakutte omuntu waliwo ne bakwatako Bobi Wine oba bwe bamukwatano ku Bulange oba ebyo kinga tetumanyi wajje bamututte. We need that information banga nti mugamba banaye mugume nti Teso
akalulu tukalina gulu akalulu tukalina tukyalinako constituency ekyatulemeseredde naye nayo tulisobola ogitekinga on ground banaye mugume. That's what we need. Abantu bagenda okulaja nnyo wano ku social media kanze abantu bajja kuba bankubira mbagambe banaye nze ndikyotera tugiwinize nabikasa tugiwinize Ronkonyi tugiwinize Kalisiro Luwe tugiwinize kati as we wind up ate ekituufu kiri nti Museveni atya kintu kimu bantu bangi. That is his only fear. Kyova olaba mu mateeka gonna gayisa oba mu biragiro bye taganya bantu kubeera bangi wamu. Naye imagine n'omuteekako abantu abangi mu north, mu central, mu east, mu west. Era uno okwebaka kyova olaba yaganye ne kakuyege nti mwaba mu north muli mu kakuyege naye aba mu north bakoze omulimu kubanga be batutwala. Madam Zedriga bw'omulaba ku north awo ne mukulu Spartan buli mugwatendo nnyo tusiibule obudde bugenze tujja kudda ebiwoma bigwa byokya omulimu gwe tugenda okukola mwebale nnyo mwebalire ddala nina webale ndowooza ogenda eri wuwo kati tugenda kweta mukulu Rogers asiimwe ayongere okutusomesa bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala mubadde balabiina bawuliriza balungi nnyo. Namba hiyo etambula wansi program kwezi YouTube muddemu muziwatchinge and do as you